Abalungi nate mbaniriza nnyo mu program namwatulira mwebali kwekomera ku ABS TV. Olunaku luba lwa mukaaga ku ssaawa 3 ez'ekiro tuba mu program yo namwatulira. Mikwano gye ngoyagala okuteesa ku program eno, ngoyagala okuteesa ku nsonga yonna, ng'olina ebbaluwa gy'oyagala okutuusa wano, nkubira ku namba eyo eri awo 0702 5 mwebale nnyo mikwano abankubira ku mwebale nnyo mwenna abateesa ku program eno. Program ewedde ey'omukyala Hajjati gwe basindikiranga ssente z'abaana. Hajjati yalina muganda we Nalumu Shakira ng'ali Oman. Bamusindikiranga ssente z'abaana nabasuubiza nti ngenda kufollowinga keesi eyo, ngenda kulaba abaana abo, ngendeyo mbalabe era omulimu ngukola mukwano. Saabireka awo naye omulimu ngukola lwakuba twagenzeeyo abaana okumayo omukazi oyo mubi, abaana nga newaka yabajjawo nga tebaliiwo ate nga ze kyeneetaaga kwogera n'abaana, so nagenzeeyo waka ng'abaana abo tebaliiwo. Ngenda kufuna olunaku olulala nzireyo njogere n'abaana abo bambulire embeera gye bayitamu. Twagenzeyo ng'abaana tebaliiyo naye nkyabiriko era basuubiza wiiki ejja ku lunaku luno lwennyini ngenda kuba nga mbifunye byonna, ngenda kuba nga mbibaleetera ebyafuddeyo, tulabe abantu engeri gye bayisaamu abantu. Era mmwe mikwano gyange abali eyo ebweru ng'okola akasenteko, weegendereze nnyo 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 omuntu gw'oweereza ssente. Mala kumwekkaanya, mala kumwetegereza kuba abantu balina emitima emibi. Omukyala bamuweerezanga ssente z'abaana naye abaana bali waka batudde tebasoma, ssente yazizzanga mu bibye. Nkyaguliko nnyo omusango ogwo era tetunnaba kubanga tugumaliriza. Wiiki ejja ku lw'omukaaga ngenda kuba nga mbaleetera ebyavudde ewaka wa Hajjati. Mwebale nnyo mukwano okuteesa ku programu eyo, mwebale nnyo abankubira amasimu, mwebale nnyo buli omu kyonna kye yateesa nasiima nnyo nnyini ddala. Programu eno nga bulijjo omuntu awandika ebbaluwa ye n'agyeta ku ABS TV nga mulimu ensonga ye emusobedde, ensonga ye egaanye. Omanyi nze nabagamba nti obeereyo wekka ebyozo ne bikuluma n'obeera n'ebizibu nga tolina gw'okibuulirako, nga tonaba nno mukwano okwetuka, nga tolina mukwano kusalawo kintu kya kibi. Jangu wano ku ABS TV, wandika ebbaluwa, wandika ekizibu kyo, ensonga yonna ekutawaanya, tukigabaneko n'abalabi ba ABS TV mikwano. Ojja kuba nga otereera omutima, weewuba buyambi ojja kubufuna, bwe kiba kyonna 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 ekiganye kijja kuba nga kitereera. Leero mikwano tulina ebbaluwa yaffe gye twagala tubeere nga mikwano twogerako. Omuwala yawandiika ebbaluwa ye naye engeri ye gyaliwo ngenda kubanga muwa omukisa ye kenyini ajje atubuulire ensonga ezo. Ye yagiwandiika ye kenyini era yazze abeere nga mukwano atubuulira biki byayitamu. Njagala mukwano otuule, omukyala ali eyo n'omuntu yenna otuule tusalire wamu amagezi n'omuwala ono, byonna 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 ebyamutuukako tomunenya naye mukwano ebyo bibaawo mu nsi, njagala tumuyambe. So tuula owulirize ebigambo bye tulabe ate mukwano ye tumuyambidde wa mu programu namwatulira. Mukwano gye baliko kale nawe gye baliko yogerako nnyo. Oli otya? Gyendi nange gyendi. Amannya go mukwano gwani? bampita Kayendeke Alice. Ani? Kayendeke Alice. Mukyala Alice. Oli otya mukwano? Gyendi. Gye baliko emirimu? Tewali mirimu za kubeera awo kutuula butuuzi. Tewali mirimu obeera awo otuula butuuzi? Naye oyogera mpola, nze bannange simanyi na kye ngenda kukukolera. Lwaki oyogera mpola? Emirimu just oli awo otuula butuuzi lwaki? Lwaki tolina nnyo kyamanyi kyokola? Tewali mulimu oguliwo ogwa kukola. Tewali mulimu oguliwo ogw'okukola. Okay. Buzibu ki obukuleese mu programu namwatulira? Obuzibu obundeese nali mbeera ewaka kati ne wabeerawo abaagala abakozi mbu mirimu za kubeera waka kukola waka. Ewaka wawe wali obeera? Nali mbeera ewaffe bayitayo Budaka. Budaka. Tewali obeera mu kyalo? Okay. Ne bagamba waliwo ayagala omukozi. Omukozi atya? Ow'ewaka? Omukozi ow'ewaka. Okay. Kugenda eyo kukola e Masaka. Nengenda nga womanyi embeera y'okwagala ssente. Ate waka tetuli bulungi.
taata waffe ffe n'okusoma kwagaana. Taata waffe yalwala obulwadde wa mutima takyakola, mbeera gye tulimu si nnungi. Taata yalwala omutima ali waka. Kati nosalawo genda ononye ssente. Ani yakunona ng'omukozi wa waka? Mwali mumumanyi? Ani yakunona? Omukozi eyakunona? Yes. Eyanona yali abeera eno Kampala n'agamba nti baagala abakozi nga weewaffe ku kyalo. Nti waliwo ayagala omukozi. Omuntu yali abeera eno Kampala naye nga weewamwe ku kyalo, kati yali azzeeyo mu kyalo n'agamba e Kampala beetaaga omuwala asobola okukola omukozi, right? Okay. Ne tujja naye. We twajja naye ne tugenda n'antwalayo we yali antwala okukola. Ne ntuuka ne mbeerawo awo kale nga. Yakutwala mu bitundu byawo okukola? Bayitayo Masaka. Masaka. Yakujja Budaka ate n'akuzza Masaka? Okay. Ne bantwala nti nkole naye obuzibu bwe nafuna. Abakama bange balinga tebabeerawo nga bandeka awo mbeerawo zekka. Ng'okola ewaka. Kati waka wali okolawo mirimu ki? Wali okola mirimu ki gye wasinga ng'okola ewaka? Kubeera n'abaana, kubatwala ku ssomero. Waliwo abaana bameka? Baaliwo abaana 3. Kubatwala ku ssomero n'okubooleza, kufumba, okutereeza ewaka, okwoza engoye, ngezo z'emirimu z'enkola. Bali bakusasula ssente mmeka ewaka awo? Kuba nze era oli yanimba nti zigenda kubeera 7,000. Bwe twatuuka eyo ne bagamba bagenda kumpa 3,000 ng'ate nze. Bwe yali akuggyamu mu kyalo yakugamba bagenda kusasula 7,000. Wagenda otuukayo nga bakusasula 3. Nga bansasula 3 ng'ate sirina kyakola ewaka nvuddeyo. Tokyalina na transport yaddayo? Nga sirina ne ngamba kangume sirina kyakola. Ne nkolawo omwezi ogusooka tebampa ssente. N'egyo 3 emitono nagyo nga tebagikusasula? Tebazimpa. Nanimbalimba nti lindako ngenda kuwa ssente. Ne mbeerawo ne nkola omwezi ogwokubiri. Nagwo ne batampa naye nga tebabeeraawo awo ne ntandika okukaaba amaziga. Ogwasooka n'ogwokubiri nga tebakusasula? Kati waliwo omulenzi naye yalioko ng'akola. Kati omulenzi oyo yajja nti bakama bange tebaaliwo. Oyo omulenzi yankwata bukwasi. Nze n'endyoku. Omulenzi yali abeera luddawo oyo? Naye yalioko ng'alina waakola. Ng'ali ku kyalo? Kati omulenzi oyo yankwata bukwasi nange olw'embeera gye nali ndimu. Ne ndowooza nti oba. Lindako, yalaba bakama baabo tebaliiwo. Yajja misana yajja kiro? Wali misana. Bwali misana nga tebaliiwo. N'akola ki? Yankwata bukwasi engeri nze embeera gye nali ndimu. Okukwata otegeeza ki? Ogw'obulisa-maanyi yakurepinga, right? Nanimbalimba nti ngenda kuwa ssente. Yakusanga wa? Wali mufumbiro, wali bweru? Yakusangawo okukikutuusaako ekyo? Kale yansanga nga ndi mu kufumba. Ng'oli mu kufumba. N'akugamba atya? Yakulimbalimba atya okutuuka ku kikolwa ekyo? Yaŋŋamba nti wano kati okola tebakyakuwa ssente, nze ngenda kuwa ssente. Engeri gye bakyali bali tebakuwa ssente ewaka? Ye yakulimbalimba nti agenda kuwa ssente? Olina emyaka emeka? Nina emyaka 18. Olina emyaka 18? Ekyo kyatuukirawo wali olina emyaka emeka? Kyakabaawo? Kyakabaawo ekyo. Okay, tugende mu maaso. Kati nali ndi awo n'agenda bakama bange nze saabagamba. Nasirika olw'okutya okungi kuba baali nga mukazi mukambwe ennyo n'omusajja naye mukambwe. Kale obeera awo ne bakuwogolera n'olowooza tolina ssente, okola tebakuwa ssente ate emirimu mingi. Sokoleke bali tebakusasula, bakuboggolera, bakutulugunya, ate nga bakola ki? Nga bakuvuma, right? Nga banvuma
kati ebyo byonna nga mbirowooza nga ndinga akola naye nga nkolera bwereere nga ndinga nfunamu omusaala gwakunvuma. Kaakati omulenzi ono bwe yamala okikutuusaako ekyo wayogera wakola otya? Wagamba kaani? Mu kutya okungi sirina gwe nagamba. Nasirika. Wakisirikira? Nakisirikira. Lwayitawo ennaku omulenzi oyo nadda era yansanga ndi awo ndi mu kukola mirimu kubanga mbeerawo zeeka n'abaana mbamba tutte ku ssomero kati olwo ndi mu kwetegeka ngende mbajjeyo era naddamu nankwata bukwasi. Olw'ennaku ennyingi gye nali nnyina tebansasula ssente nga nimba ajja kumpa ssente. Kati omulundi ogwasooka bwe yagamba agenda kuwa yakuwaayo? Tewali kyeyamba. Bwe yamaliriza tewali kye yakuwa? Akomyewo omulundi ogwokubiri? Era n'addamu n'akikola? Awo neefuna okutya okungi tebampa ssente tebakola ki nenvaayo. Wawulira nga weekyaye? Neekyawa novaawo ewakaawo? Nenvaayo eyo Masaka ewaka. Wabaga wasiibula otya? Wabagamba otya ng'ovaayo? Mu nnaku ennyingi gye nali nnyina. Oba tewasiibula watambula butambuzi? Natambula butambuzi nga nyino ennaku nnyingi kyokka ewaka. Kati kati guno omulundi omuvubuka we yamala okukozesa yakuwaayo ka sente wazijjawa ko wasinzira n'ogamba k'otambule ng'ogenda kutambuza ki era ng'olagawa? Era awo yanimbalimba sente teyampa ekiri awo era yampa buwi ezantambuza okunzija eri okujja ewaka wali. Anti ndozi agenda okulaba omulundi ogwasooka ng'osirise yakikola n'osirika tewali kye baamukola n'akomawo n'omulundi ogwokubiri n'akikola. Osanga singa wayogera baali badde bamukangavulamu? Natya nga bakambwe nnyo. Nenzira eno Kampala nze mu kujja saamanya nti oba nafuna olubuto saabimanya. Bw'ova e Masaka n'ojja e Kampala? E Kampala wali oyina yaani? Kuba wava Buddaka ogenda e Masaka. Kati olowooza otya okuva e Masaka okujja e Kampala walina yaani? Wali ogenda tutandikirawa? Omukulu wange yali yeeno. Namunoonyereza n'emutuukako. N'omutuukako. Kati gwe mbeera naye omulimu gwakola gwakwekwasa awo. Olunaku afuna 5,000 alina okundekerako 3,000 ez'okulya. Kati sooka oleke nga ovudde Masaka ozze watambula tewalinya taxi walinamu akasente n'olinya emmotoka nekuleeta e Masaka nekuleeta e Kampala? Nalinnyawo taxi ne bagamba kenda okuva e Masaka paka mu paaka empya. Awo neninnyawo 10 nengenda wali ew'omukulu wange. Kati mukulu wange ndaba nga amutadde ku bunkenke. Taata waffe ewaka mulwadde w'omutima baba beetagisayo ku kasente kyokka alina okuyamba nze. Ate afuna olunaku 5,000. Ani afuna 5,000? Oyo mukulu wange. Muganda? Kati bw'ova ewatuukira ne wa muganda wo n'essawa ya leero wooli n'olubuto lwo lwe wajja eri mu kyalo. Kati muganda we yakulabirira? Yandabirira. Muganda wo mufumbo si mufumbo? Si mufumbo. Abeera yekka? Akola mulimu ki muganda wo? Hotero naye yafuna gwa hotero. Afumba mu hoteri. Afuna sente. Tukomyewo mikwano mu kitundu ekyokubiri tukyali ku mboozi y'omuwala. Mpozi amanya? Kayendeke Alice. Kayendeke oli wa ggwanga ki? Ndi Mugwere. Oli Mugwere. Kaakati ensonga tuziwulidde. Abazadde maama wagezaako okumugamba ku mbeera eyo nti munaye maama gye bantwala okukola ate nafunirayo bizibu wagezaako kumugamba? Maama natuma mukulu wange yamugamba nze nga mpulira ntya n'okugamba maama kuba ewaka banzijayo nga bamanyi ngenze kukola. Bamanyi ogenze okukola munaye obayambe. Natya n'okugamba maama nentumayo mukulu wange nti yaba amuwulira. Naye ndowooza naye ebyavaayo byali si birungi yatya n'okungamba n'akisirikira kuba namubuuza
n'agamba ngenda kubuulira kuva kwolwo kale nze manyi tebyavaayo birungi n'abisirikira. Ate nga wetugambyeko n'ewaka nayo embeera si nnungi kuba waligambye oba okodde ewaka otuule naye taata bw'oyo watugaye mulwadde. Taata mulwadde wa mutima ayinza n'okuddayo taata akola oba naye ali waka atudde? Ali waka atudde takola mulwadde wa mutima. Kati ate maama ye akola ki ewaka? Naye ali awo? Maama naye kati ali awo talina nakyakukola naye ali awo talina kyakola. Kwegamba mu bufunze essuubi ly'abazadde bano lyali mu mmwe ate nammwe mufunye ebizibu. Kakati nga tonnakaaba lindako kukaaba wagezaako okuddamu n'onoonya ku musajja oyo ku mulenzi oyo eyaleeta ebizibu ebyo byonna? Omulenzi oyo nagenda eyo we nali mbeera ne munoonyerezaako ne bantwalayo ewaawe ne bamukubira essimu ne bamugamba mbu olina omuwala gwafunisa olubuto. Omulenzi ne yeegaana nti oyo omuwala anoonye yamufunisa olubuto nze simumanyi simulabanga nako. Yakwegaana? Aneegaana ne nkaabira eyo nga sina yadde nazinzijayo naye oyo maama we n'akwata omutwalo n'agunsuulira nti we gunaakutuusa gw'omanyi nze simanyi byammwe. Ne ntambula ne nkomawo kati ndi awo nalowoozaako oba nzijemu olubuto naye ng'ate siina sente naazijjawo ne ŋŋamba. Walowoozaamu okuluggyamu? Nalowooza naye nga sinaalina ekikumi ne ŋŋamba oba tomanya Mukama oba aba yampa ono yekka. Ate neemugjamu neefuna obuzibu ne ŋŋamba kangume mbeerewo naye n'obuyambi bwennyini sirina kuba ndaba nga sisita wange naye atuuse okunnemererwa naye lwakuba nti tasobola kungoba. Tasobola naye ndowooza sirise busirisi kuba munnaye akugoberewa. Talina waasobola okuŋŋamba kuba naye era ndaba nga alemereddwa. Olabanga naye embeera egenda emuyinza agenda takyabisobola. Ate munawe lyafuna 15,000 olunaku transport amagenda n'amadda alina obuvunaanyizibwa alina ennyumba naye alina ebizibu bye naawe oli awo mutuuliridde. Kati nze simanyi kye ngenda kukola kuba nina ebirowoozo bingi simanyi. Kwata mpola. Kakati obadde oyagala tukole tutya? Obadde oyagala nze munnaye nkuyambe ntya nga nze? Mbadde nsaba mumpe ku buyambi kuba siina wendi siina kyendi. Mbadde nsabako ku buyambi oba n'omuntu yenna nga yeetaazeeko ku mukozi nsobola okukola. Osobola okukola n'olubuto amaanyi g'ogalina? Siina kyakola n'abeera nga wendyo. Tolina kyakola ojja kukola okola okusobola. Mirimu ki gy'osobola okukola gye weewulira muli singa omuntu aba akufunira? Obango ogw'okubeera ewaka. Okubeera ewaka ng'okola ki? Ng'okola emirimu gy'awaka? Oba kukola mu hoteero. Okufumba emmere omanyi okufumba? Manyi okufumba. Oba kugamba kusiika chipusi. Ngenda bikola kuba siina kyakukola. Tolina kyakukola. Kakati bw'ozaala omwana mazima ogenda kubeera otya n'omwana oyo mu mbeera gy'olimu? Tolina wooli nti wootudde wa wano, tolina wadde akagoye, gwe kennyini tosobola kwerabirira. Kati omwana yo ogenda mulabirira otya mazima? Nze bannaye simanyi nakumanya ekyokukola kuggyako obuyambi. Bakuwa obuyambi? Tofaayo mikwano gyange abalungi mikwano gyange abalabi ba EBS TV mwabankubirako mu programu namwatulira mikwano yonna gy'osinzidde osinzidde Masaka osinzidde Ggulu Kalamoja Pakwaki Arua Moroto Kampala wano mikwano ekituuse ku ono naawe tomanya kiyinza okutuukako kiyinza otuuka ku mwana wo si kimwagaliza kiyinza otuuka ku mwana wa neighbour omwana wa muganda omwana wa kojjo omwana wa jjajja omwana wa baba omwana wa ssenga mikwano
bw'okolera omuntu ekirungi Katonda akusasula. Ayinza obutasasula gwe n'asasula omwana wo n'asasula owooluganda lwo ate tumanye ebintu bikyuka. So mbadde nsaba mikwano gyange neewombeese omukyala mumuwulidde. Mwana muto yafuna ebizibu bambi si yeeyagalira wabula ebizibu yabifuna. Omuntu yamuto yamukima ewaabwe nti munna yamutwala kukola naye gye baamutwala okukola gye yafunira ebizibu bino. Ebyo bibaawo abantu batomera buli lunaku. Temumusalira musango kuba bambi nze ndaba tagwina. Yafuna bizibu kati munaye mbadde nteesa tukwasaganye wamu gwe nange. Kyonna ky'olina ow'ekikumi ow'ebibiri ow'ebitaano owoolukumi owoolwataano mikwano ow'omutwalo nsindikira ku nnamba eyo gy'olaba 07051011. Omuwala ye talina ssimu n'alibawadde ennamba ye ey'essimu ate essimu y'abaaba ogirina ogimanyi? Simu baagimubbako naye talina. Baaba naye essimu baagimubbako talina kuba munaaye bayinza obutanneesiga ne bagamba namubiri oyo ayinza obutazituusa. Baaba talina ssimu kati munaaye baaba talina ssimu bwabeera naye kennyini embeera mugirabye naye talina ssimu. So kati option yekka mikwano kusindika kasimu kangaako. Mikwano nja zituusa temutya temufaayo nja zituusa. Omwana nga bwe mulese wano era bwe njagala tumuyambe era bw'anaaba ateredde mikwano era nja muzza yeebaze. Gwatalina ssente ng'olina akalimu k'asobola okukola ekyo nakyo tukyaniriza. Ye agambye mwetegefu okukola. Mwana muto myaka 18 akyalina amaanyi agakola. Mikwano nkubira ku nnamba eyo era yennyini gy'olabaawo. Mikwano wonna wooli ajja kubajja nze kennyini nja kujja naye tulabe wagenda okubeera. Twetaaga awantu nga wagenda okukolera ng'ate agenda kuba ng'asobola n'okusulawo. Mukitegedde mikwano naye njagala bw'oba omufunidde ekintu ekyokukola tokolanga ate bali abaasooka bambi musasula akasente ke. Alina obuvunaanyizibwa wuno omukyala muzito agenda kuzaala omwana so yeetaaga obuyambi yeetaaga ssente. Taata mukyalo mubiwulidde ebyewaka si birungi so yeetaaga okwerabirira yeetaaga okulabirira omwana yeetaaga okulabirira abazadde mu kyalo kuba munnaaye buli muntu azaala omwana amuyambe kati ate omwana bw'atuuka nga naye afunye ebizibu tekiba kirungi. So mbadde nteesa mikwano tukwasaganye wamu. Oba omufunidde ekyokukola mukwano musasule akasente bambi kamuwe. Obuvunaanyizibwa buubuna bufunye akyali mwana muto yaguma olubuto alufunye bambi n'ataluggyaamu atugambye mbu yalowoozaamu singa keekaana ke yalina yekka mwoyo n'amwogererako n'atajja mu lubuto olwo nga bw'ali maama omulungi bwe njagala mikwano tukikuume. Yeewaddeyo akolerera omwana we ku myaka gino ebyokusoma byagaana ekyo n'akita. Kaakati mikwano twegatte tutereze ku bulamu bwe katukyuse ku bulamu bwe mikwano gwe nange mbeegayiridde mikwano mbeegayiridde. Owoolwala gwe tofaayo mmeka z'olina teekako zijja ggula akasuuka zijja ggula ekizigo zijja ggula eddagala ng'alwadde embeera mugiraba zijja kwongera ku renti w'abaaba zijja muwa ekyokulya mikwano kyonna ky'olina neeyanzizza nnyo neeyanzeeke. Mukyali mu programu Namwatulira gwaliyo mikwano nga nawe olina ensongayo gwali eyo nga nawe olina ekigaanye bitawiisi ku ssimu eyo yennyini gy'olabaawo wandika ebbaluwa ogireete wano mikwano ojja kuba nga naawe otereera. Kakati mukwano tukyagenda mu maaso ne programu mbadde nkusabira ku buyambi. Kati bw'obeera awo wali olowoozezza kulaba singa ofuna omusajja omulala n'agamba nti kale akutwala akuwasa ekyo kiba kitya? Toyagala? Saagala. Toyagala? Owulya kati oyagala kukola? Toyagala kukola saagala byabasajja ate. Toyagala byabasajja? Wabirozaako wabiraba? Banaye kakati baaba oyo mbadde njagala naye tumufuneko wano lwakuba ndowooza tekigenda kusoboka. Si kyekyo ali bize akola munnange ate munaye afuna 5 olunaku ate nazo azisubwe. Kati bw'olwala sooka ombuliremu waka ewaka embeera ereetya olwala mukola mutya kuba munaye omukazi ow'olubuto tebitera kuba byangu. Anti nga wankubuulidde nti mbeerawo na 12 ez'okulya
era nowendi wano senyiga nnumira bya ddala naye nguma bugumirwa kuba nti sirina kyakukola yadde mba sirina yadde zigula ddagala yadde zigula panado nga wondaba wano era gumuma bwoli wano bwoli kwegamba nina senyiga mungi naye sirina yadde zigula ddagala tolina wadde zigula eddagala kyokka oli mulwadde nembeerawo awo beezi nga sirina kyakukola kati omwana bannange kyembadde nsingira ddala okwagala mikwano nsooka omuwala ono agendeko mu ddwaliro alabe embeera y'olubuto luno olubuto lwolukuze talinnya okuwadde mu ddwaliro newoba oli eyo ng'oli musaawo mukwano osobola okunkubira ku ssimu n'ogamba omuwala oli newaddeyo okumujjanjaba paka ebbanga lyagenda okuzaaliramu olubuto olukuze tamanyina kye bayita maternity bagiyita batya maternity antenatal care yes tamanyina talinyangako mu ddwaliro talinawo wadde akagoye wadde akasookisi k'omwana bw'ati akasooko talina wabula agenda kuba maama era nga yeetisse ettunga mukwano we mulaba bambi tuyambe bamaama b'enkya tuyambe bamaama ba Uganda tomanyi ono ayinza okuba nga yagenda nga yeetisse president wa Uganda ow'emmaaso awo si kyekyo maama bambi kati baaba katisooka mbulire ku mbeera y'abaaba embeera y'abaaba ng'oggyeko zino 5 teri kirala kyonna kyakola kufuna mu kasente tewali kirala ogambye si mufumbo si mufumbo tewali mulimu gwonna kujjako gwe ate baagumufunidde ku lwokubiri weyagufunira naye olusi tubadde tubeerawo nga kati ebbanga lyonna wabadde talina mulimu embeera eno mubadde mugiyitamu muti wadde talina mulimu olusi nga tubeerawo awo kale ezo mikwano ze nga bebandeeterayo kaako okulya baba baleese ne tukalyamu ne tubeerawo nga balumirirwa nti oyo muganda walina olubuto we baba baleese oba ki baba baleetedde Rolex ne mugabanamu ne munywerako amazzi ne mubeerawo Rolex gwowa olubuto ne mugigabana buli omu ne musalasala bu piece ne tulya